Ekiro mu Kawozamasiga nafulumyeko wabweru olwo nga mpulidde okunyanyagira kw'emmunyeenye mu bwengula. Zaabadde zoogera mu kaama wabula nga kawoomerevu okuwulira. Nasikiriziddwa okwambusa amaaso gange mu bwengula olwo kye mbadde mpulira n'amatu nkyegeke bulungi emmunye. Emmunyeenye zaabadde nnyingi ddala era nga mbalagavu okutunulako. Zaabadde zaaka n'ekitangaala ekyo ekisongovu ate nga kikwafu nnyo, nga bwe zitemagana mwana wattu zireetera n'amaaso gange okutujjirira, nga mpalirizza amaaso okulwanagana n'okwakaayakana kw'emmunyeenye. Waliwo bbiri ze nasinze okwetegereza. Entemagana yaazo yabadde kumpi ezimeeza ekitangaala ekiva mu zinnaazo. Nayongedde okuzeetegereza nga wamma n'okunyaanyaagira kwazo kuwulirwa okukira ku ndala, nga kulina engeri gye kuwagaanyaamu mu matu gange. Zaabadde nnene bulungi kyokka nga tezenkanankana. Entono yabadde ku mukono gwa ginnaayo ogwa ddyo. Bakira zigira ne zisemberegana, n'empulira n'okwenywegera kwazo nga kunzika ku mutima. Entono yabadde ndalulalu nga bw'egira ne yeeyisa ng'omwana omuto ng'etambula n'eva awali ennene n'eyolekera ku ludda awaabadde wamaamiddwa omwezi. Ennene obwedda bw'egira bw'egiziyiiza ng'eringa etayagala eri egirekewo yadde eddakiika emu bw'eti. Kyandibanga zaabadde nkazi na nsajja era nga ziri mu mukwano. Najjukidde ebiseera byaffe biri we twatuuliranga ku kaliba ka jjajja ne twolekeza amaaso gaffe mu lubaale ne tunyumyanga ku ebyo bye twalengerangayo. Naawe bw'otyo bwe wannywegeranga n'ogira ate n'oseeseetuka ove ku kaliba, era nange nakuzzanga nkuwambaatire olwo empewo y'ekiro ereka okukumeketa. Wali mukwano muzito nnyo nnyonnyini. Nga ngolokose mu kirooto ekyo ekyekiyita mu luggya nga n'amaaso gange tegannawanukayo mu bwengula, nakoze ekisuubizo eri omutima gwange nga ngulayirira obutaguswaza, nagwo nga ngukubiriza okunzijukizanga buli lwe ndigezaako okuddirira mu kisuubizo ekyo nti nze nagwo tuli babo, si leero si nkya wabula emirembe gyonna.